Okay, mwena abanda bambara musiza nyo muri nyeri ya mukama wa Yesu ono yoga no mutume bananuka godeni okuva ku prayer revival wali enamere aunga wakakiria kerezia wenyini osango gwereza wa fe muri nyeri ya mukama wa Yesu. Haleluya. Mpiredwa nyo mugisa okubanti njogera ko nawe basoni banyabo buli omuye nandaba nzikiriza bwenti ngonda abatosukira kusigala kye kimu muri nya eliya mukama wa Yesu kubanga nzikiriza Katonda gwetogera ko ye Katonda ayasoka entandikwa y'abajajjaabo ye Katonda yatandika obuzaalira n'obwa abajajjaabo n'olwekyo amanye ensuko y'obulamu bwo n'olwekyo gukumutendera gwone ku mulembe gwo Katonda ina ansa entuufu eyo mulembe gwo gyagenda kukolera mukama ebaza omulungi tulaba juzi ulina yogira na njogera ko namwe ninjogera kuchibaita mafuta era ningama anti buli muntu ena ina mafuta alumbibwa era muntu ena ina mafuta agezesebwa sikubango muntu ena ina mafuta tagezesebwa era tawa era talumbibwa na yechi ogwe wenyini gwa alumbidwa otekedwa kutegera mafuta gwawebwa. Amina. Amafuta gwawe basone banyabo tegagani kwa mukama tege jusa. Tulaba amafuta agafukibwa ko musajja gwe bayita Saul. Mukama yatuuka ekiseera aga mafuta mukama nage jusa. Nagamba nedda okuva olwaleero mpulirira ddala okwejjusa. Era nagamba Samuel maze kugaana Saulo okubeera kabaka. Lwaki agaana? Kobanga amafuta yali awiddwa ku munagari ga chupa na ye basoni wanyo tulaba amafuta gano. Sauti ya gasa mwiche tigwa. Ya gatu wala watu yungobu chupo yuwa umuti na wofu na amafuta. Wabano wofu na kasoda kabeo kaguze. Nonywa soda wono wakachupa na kanyuga wali. Katini ya gatu wala nga kabuli. Yote ya gatu wala nga amafuta gano gatu wange chebe. Mkama iba siwe. Katini tulaba ya Daudi amafuta gwa mfuka kugariga gariga jembe. Mkama iba siwe kumange serebi ya jembe ya kwa ratia. Yeri ya liwo. Mkama iba siwe mnonji. Na ye tulaba nti amafuta gano. Yeche ya tege irecha ichenja ure kudaudi. Ya tege ira value ya amafuta mkama gaya kwa ratia. Mukama geya muwa value yali amanyi kale basoni banyabo Daudi agenda mu masonga anoonya amafuta gano wakati mukunoonya amafuta gano azula eki bayita ekigambo ye yazula ekigambo Samuel kye yayogera Samuel yagamba atya nti orondeddwa olwaleero okufukibwa kw'amafuta gano okwawulibwa okuva ku bantu aba bulijjo. Haleluya. Tulaba omusajja ono Daudi atunulira mafuta number 2 atunulira ekigambo alemera ku kigambo ekyo musajja wa Katonda Samuel kiyayogera. Haleluya. Ekigambo so kyakola atya kiyayogera mwana wa mukama ndo ono nkutegeze waliwo ekigambo Katonda kiyayogera nawe ngojja mu buweereza. Waliwo ekigambo Katonda kiyayogera nawe ngojja mu bulokole. Waliwo ekigambo Katonda kiyayogera nawe ngogenda mu makago mukama ebaza omulungi. Ekyo ekigambo tuwagenda mu maka lwagenda bugenzi wagana kigambo mwami kiyayogera nawe abayina emirimu wagendayo na kigambo toyina gyogenda watali kigambo kati ekigambo ekyo Katonda kigulumiza nnyo kubanga ge manyi Katonda gasinzira okubanga asumulula amafuta amafuta just manyi na ye ekigambo basomene banyabo ago ge mafuta. Haleluya. Katulaba era tutera kwogera ekigambo ekyo musajja okibadde kwa mafuta lwaki kubanga ekigambo manyi. Haleluya. Kati Daudi akwata ekigambo kya Samuel kye yamuwa ekigambo ekyo yategeera dan chifude eri Katonda chifude eri Samuel n'ategeera nti ago mafuta n'agakwata n'atamba n'ekigambo. Bayibuli egambo eti mu Zaburi 13:8 akanyiriri basoni banyabu akokubiri agamba bwati 13:8 akanyika akubiri agamba bwati nti nasinzanga eri yeekaalu entukuvu era nebazanga erinnya lyo olw'ekisa kyo n'olw'amazima go. Haleluya. Zaburi esura Zaburi 13:8 akanyirika kubiri nasinzanga eri yeekaalu yo entukuvu era nebazanga erinnya lyo olw'ekisa kyo n'olw'amazima go kubanga ogulumiziza ekigambo kyo okusinga erinnya lyo. Haleluya. Daudi azula nti waliyo ekigambo ekyava eri Katonda azula nti wali amaanyi agali mabega w'ekigambo ekyaleetera Samuel okuleeta ejjembe ly'amafuta agamuyiweko kati anyweza ekigambo awangula ebigo anyweza ekigambo awangula ebimusibye anyweza ekigambo tatya abamulumba
tatia ntaro zaitam tatia ebamwogeddeko tatia binji byalaba mu maaso ge basona nyabo tulaba Katonda wakati ayambala mafuta juzu nabaraga nti Daudi yadukira mumpuku haleluya musamwire chisoka abiri mubiri yadukira mumpuku na yeka tuwano bwazura ya manya gechi gambo somi cha musamwire chiyugana ye echiveri mukama ayambale mbavu agambe chimala chimala basoni banyabo kankubuli bwazura ye subuko ye chigambo cha Katonda embea joba dewe kweso vayo amabanja bwekabanga kulumbye no sura yonti Katonda yayugana we na gamba inti todi ewola na yoli wola amawanga otandika obula mulugena mu maso mukamwe bazomulunyi bozula ye chigambo inti abange Katonda gamba si kirunje kubera gomu olibera yo no musajja oliba no muchala obuwulu obukanyuge bali no gena gamba ti amina basone banyabo takuba mu mbera joli mu olwe chigambo ekiri mu maso go mulinya lya Yesu gamba ti haleluya yadoba de singo nga boinga mu kitanda cho inga nenga to nga webi ka blanket nenga to na yo ruwalero ogena funa yomubeza na kwambula ngenga to kunazo yeko gama ti amina waliwe subi mumanya ge chigambo cha Katonda ekirimu bulamu bwo kubanga ge mafuta Katonda galaga nti yuge chigambo cha amani haleluya Samwiri yalete ekigambo eri Daudi ekigambo kino kyali kina kunywezebwa na mafuta na fe tuline ekigambo ekigambo kinywezebwa na mafuta kati nsumurula mafuta joli gwa badanda ba nsumurula manyi ga Katonda gwa badampulira ekigambo ekyo buyinzo bo muliro gwa Katonda kwambale muri yeri Yesu ndangirire mbera joba dolimu orwalero efuka madara agana kutusa mumbera jo agana kutusa mumbera dako muri yeri amukama ne wankuba denta ndi kwa yali bwetyo na yenkomerero ite kwa yamani oyogani musuma bana nuka godoni okuvenda mere prayer revival Katondo wa manya jakuyamba haleluya basoma ne banyabo ne wankuba do surenjala e akokabonera akaraga nto jakulisa abalala ne wankuba dengo oli mu nyumba opangisa akwe kabonero akoge mafuta akakulaga towevu mabupangisa kubanga kekabonera akakulaga mwana wa Katonda inti ogenda kuzimba mayumba atosuze nabalala mukama yebasugo mulunji basabone banyabo okugoba mu nyuma nora bango ogobewa senda ndizubuzo ago mafuta akabonera akaraga oja kufuna abantu banji abagenda okujja joli ngabagamba munange tongoba mu nyumba ndeka kubanga ago akukabonero gamba nti haleluya embera joli muto wevuma embera joli mukatonda ajimanyi orwalero nsabira mulinye lya Yesu yegate mu mbera yo mulinya lya mukama tubera kuchachu walinga tusa tuba kuchachu walinga bya abantu banji baze abamunga baze wako mchara yaje na kwezo nga maze miaka emyezi 18 nga tazala rubuto munange naona na tebwa haleluya yazali mu moto kanga agena mu dwaliro wavamo wa weeks bilizoka yali amaze kuzaa na yenga yagena nga mudwaliro wakati mukira mudwaliro basoba ne banyabo nga orubuto tuliwo bo yakomanga yo wakanga orubuto weruli myezi 18 orubuto na ye kigambo echava mukamwa kabana nuka godon nga chiveri mukama amafuta gachi gwako na sumurwa gama tamira tulabya abantu banje bali sukchaching nga tebatambula ne batambula ne bala ne batambula mukama yebazo rwachi rwachi gambo ekigambo ekyo kwa mafuta nkusabiro rwalero muri nyali ya mukama embere jo yita musiye nkomerero amabanja kuita musuge enkomerero lenti jopangi sasuge enkomerero obuhuru bwori musuge enkomerero Katonda ina ansa yo muri nyali ya mukama kati nkusabira muri ya Yesu ekizimbe kikuluma kati chuone muri nyali ya mukama ndagira orwalero pain zona zo ulira byakwata nabana mu mbuto nkusumura orwalero wonezebwa Minto rabranta ya nurabasita Rosi kata yama Kusagira mliyari ya Yesu Wata wakuluma tachikazi Ndagiro mutu kurumo gogo zalanwa Ukuone kumulinyari ya mkama ruwa mafuta gano Kusagira mliyari ya Yesu Gwe habate nga waruware chubumba Mliyari ya mukama Ndagiro wayo kuona mliyari ya Yesu Tuwari usoga jabaiteyo Eyo wala ejibaita na wanyago Katona sumulo mchana Ayari ya ruwade nsigo Mliyari ya mukama Nkulagira kuwenye zome na chikazi zino muri nyali ya Yesu wa Nazareti abange ngo ino mulalu oso kumukwatako amanya gamukwatako gago gakuwenya muri nyali ya Yesu nkulagira okuwonyesebwa nkulagira okutewa agaroto akabereka kutawanya ndagira okuwonyesebwa in the name of Jesus we bali mukama kubango mazisumulula abantu bo Tore dembe in the name of Jesus. Zero msamenana msambu, chinana mkaga na msambu mwenye Yesu mwenye yange. Prayer revival na mere tukulinze mwenye Yesu. Salomu.